Buli lugendo lwetu tambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'ona lutandika olina okwesimbira. N'oweteekateeka ng'okimanyi. Olukuudo olukutuusa ku buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba kikolebwa. Kirowooze nti nawe kisobola. Nerezo mlawi wa Formula Unchi owa Delta TV wewa loku wanga olina fakasera kano. Esawa ya programu yo na osobola ebere guse kumpewozo za Delta TV kusawa bili zenyini kuona ko ore Sunday. Nkwa neriza erango mwanju zinze Gloria na mayanja wewa likubanti otuwe kumideko. Programu eno uigira mbinji omuli okukola okubeera wo okumanya embeera joino kutambulira mu bulamu. Atera no kuguma obadde otya ngo omukyala. Obadde wotya ng'omuvubuka, obadde wotya ng'omwami. Kikyo osobola okusinziirako okulaba nti obulamu bw'ensi eno bukwanguyira. Onako olwaleero ngenda kuba nkutuusaako omugenyi wange agenda otubuulira ebingi okuli eby'omwoyo, okuli okukola, okuli n'okwekulaakulanya naddala abakyala. Ndi ne Helen Butai era ng'ono agenda kuba nga atubuulira bingi nnyo ebikwatagana ku by'obulamu bwe. Ebikwatagana ku byobufumbo ate era n'obuweereza alina obuweereza bwaweereza agenda tubatubuulira ye kennyini buweereza ki ate era bantu ki basobodde okutuusaako obuweereza obwo n'embeera ye etambudde etya bukyanga atandika okukula nsanyusa okusinkana abalabi balabuulire ku mannya go tweyongereyo bannayuganda erinnya lya Yesu yeebazibwe amannya gange nze Queen Helen Butai era nga ndi mchala mbulizi wa njiri, ndi mama, ndi businesswoman, ndi counselor, ndi ebyo byonna o research ya Katonda. Okay. Ebyo byonna nze mbadde sigenda kusobola kubyanjula naye tweyanziza nnyo okuba omukyala omutegedde Queen Helen Butai era nga tetugenda kubanga twebuuza nti oba mufumba erinnya erisembayo oluusi tetutera ditegeera oluusi libeera lya bataata oluusi lya baami baffe naye ng'agenda kubanga atubuulira bulungi nnyo ki kyayimiriddeko akadde kano Queen Helen Butai yaani omutoofu. Nze Queen Helen Butai ndi mukyala mubuulizi wa njiri, ndi mukyala w'omusumba Bishop Frank Butai era nga ye musumba w'ekkanisa eyitibwa Restoration Assembly Church enaakulabyawo ku Toto okkiririra bayitawo mu Zone 6 mu Jomba Zone w'osanga ekkanisa awo omusumba wange. Omwami w'abeera musumba wo. Yeah. Okay, kakati programu eno tubeera muko n'okumanya obulamu bw'omuntu engeri gy'akuzeemu n'engeri gye butambuddemu. Bw'obadde okula obulamu bw'obubadde butya?
obulamu bwange buwanvu mpulirayo olusi abantu nga bagamba nti emyaka gi editing ebimubireke naye nga okisooka mu byonna njagala kwebaza Katonda olw'obulamu bwange nakulira mu kafo oba akaalo ke bayita Mulago katale zona awo mu Kampala muno mu Kampala e Mulago wenakulira ne taata wange ne maama wange omwami Nzaramba n'omukyala Yosefina eyanjigiriza okwagala Yesu Kristo ndi mukazi mulokole naye nakula nga ndi mwana mulwadde wa asima kati okulwala asima okwo mamange yali mukyala mukatuliki naye mukutawaana ennyo n'obulamu mu Bayibuli omwo mulimu ekyawandiikibwa kyogera ku mukazi yakulukuta mu Matayo ne mu Mako naye omukazi wa Bayibuli egamba nti yabonaabona nnyo ebintu by'abasawo so kati nange bwe nti bazadde bange baabonaabona nnyo naawe okula nti okola okulaba nga nkula nzijukira ebintu bingi ebyambaako ng'omwana omuto naye mu ebyo byonna bwe baanoonya essuubi ery'omwana waabwe maama wange naawa Yesu obulamu bwe nange nanjigiriza okwagala Yesu oyo bwe yali yakkiriza era Yesu ankoze bulungi yansuubiza okumponya era yamponya sikyali mulwadde wa asima amiina abazadde bakyaliyo bonna bazadde bange balamu kyebaliza Katonda amiina yes. Kakati embeera bw'obanga embeera yeyokola nti yali bwetyo wali namu obulwadde kakati osinkanya atya obulamu bwate ng'okuze n'okusinkana Bishop Frank Kabutai. Actually obulamu okuva omuntu bw'abeera omuto kati nkugambye banzaala Mulago awo waliwo ebintu bingi nnyo eby'obulamu bye nayitamu ng'omwana ne baganda bange olusi tubijjukira ntera ogamba abaana Katonda baatuwadde obagamba nze saagala binyeebwa sijja kubirya saagala binyeebwa era ninayo brother wange ayagala ebinyeebwa ebibisi ayagala ebinyeebwa ebisekule n'ebifumbe kati nali mugamba naye gwe nkwewuunya oli otya ebinyeebwa kati n'obirya ngabisiika ebibisi ate n'obirya n'ebibisi kubanga bwe twali tukula twali bangi nnyo ewaka bazadde bange baleera abantu ne tubeera nga tulina abantu bangi be tuyita baaba be tuyita anko kuba twali tubeera kumpi n'eddwaliro oluusi waabeerangayo abantu abo abaalinga bava ewala kakati nga bavanga eyo wala nebakyamirako ewamwe Mulago nga balwadde kati maama wange bwe yalwangawo nnyo ng'alaba omuntu oyo feeseeyo ng'amuyita ng'amubuuza wavaawa ng'oludde kuno kakati bweyongeranga ebizibu byenga kati mujja ne tubeera wano kati mu mbeera eyo ne tubeera nga tetulya bulungi olw'okuba mulina abantu abangi mwagala mufumbe ekingi ekibamala so kati awo we twaliira ebinyeebwa kwegamba nga mazzi gokka ate oluusi ne mugalira kawunga ka muwogo kwegamba ebinyeebwa ebyo ne bikutamira ddala embiri yalyako olw'okubanga mmere yange ndi wendi naye nga sibiyoya kuba twabirya mu ngeri zonna ate kati juzi mba nyumiza ate mwanyinaza omulala ne mugamba nze saagala binyeebwa era nze gundi yansobera lwaki ayagala nyinyeebwa n'angamba nti kakati naatemwe kuba yeye mukulu wange ate kakati twabiryako nga tewali munyo ate ne tuteekamu sukaali nekiwoomerera nga mwetemu kati ebyandibaddemu omunyo ate nebeera mu sukaali so bw'oŋŋamba nkunyumiza obulamu bwange buba buwanvu naye mu kye njagala okutegeeza njagala okuga nti Katonda mwesigwa ekirala njagala okwebaza bazadde bange nalaba omwami n'omukyala abakozi abagumiikiriza abaatuyigiriza kyensinga okubeebazaako nti baatuyigiriza okwagala abantu ate baatuyigiriza okukola maama wange bwe yatugambanga nti gundi ojja kwoza ebintu n'enkya n'akuddamu bw'obyoza ne lulinaga nti ojja kuddamu nnyumba kakati bwe wanyiigangano era yenze era gwe babonyaabonya ng'abaga nti tewali gye mulibeera nga temukola nga tokola buli muntu yenna nkirabye enkula nange nkiyigiriza abaana bange benzadde ne benzadde mu mwoyo mbayigiriza nti tewali gy'obeera nga tolina ky'okola tugenda kukola there is nothing for free tekiriiyo so kwe kukula
nentuuka wentuuse wano. Omusumba Bishop akusangawa. Omusumba wange oyo olw'okuba nti yali mwami mulokole nga nange ndi mulokole yansanga nga mpuliranye abantu nga bagamba bamenyeka emitima. So nange yansanga nga namenyeka omutima. Ate Gloria olw'okuba ebintu bino bya bulamu. Ntera nnyo gamba abantu nti bw'obeera eno ng'onyumya era osanze bamenya omutima n'oli ayina banyumiza nti wamumenya omutima. Buli omu aba yeewolereza. So yasanga ndowooza nga nina gwe namenya omutima ate nga nange ndi eno ngamba abantu bamenya omutima. So n'embeera awo naye mu byonna nga nalinda nzikiriza mu kye bayita belief system. Nzikiriza mu kufumbirwa omwami omulokole. So yansanga nga nina relationship gye nalina vaamu naye ng'omuntu ono ambuzaabuza leero asaba luli tasaba luli nagamba naye era bebi wadisaze naye era bebi ngwagala nengamba Bayibuli egamba nti ababiri basobola okutambula awamu okugyako nga bakkiriziganyiza. So bw'obeera ng'okwata liri ng'ate nze enkwata lya Yesu yeebazibwe tuba tetujja kwatagana. So yansanga nga naleka relationship efaanana ng'eyo naye nga nzikiriza Katonda okufuna omwami era nga nkisabira. Era kino kankigamba abaana abawala abali ku TV okusabira omuntu ow'okubeera naye si kya buswavu. Kubanga oluusi abamu babeera oba makanisa oba abamu babeera eyo gye bakolera waliwo abantu babeera mu corporate world nene they live a life of denial babeera mu bulamu obwebuzaabuza. Ate nga abaami bano tubasanga mu ngeri nyingi nyinza okunyumizaako Gloria. Ekugamba ondaba nno wano. Nakwerabirira nze neerabirira naye sirinaayo muntu. Sirina muntu anyambako. Bw'oba olinayo omwanyoko nga mwerumu nga ggwe. Ng'omumpa. Munnange onyumyako. So kati bwe ntyo nange nali ndi mu kiseera eky'okusaba n'okukkiriza Katonda nga mulaga Mukama mpulira ndi ready. N'omwana oyo ave eri Katonda. So ne tusisinkana mu kanisa. Bingi nangamba I love you obugambo obwo bwenjukira n'obusimu obwo obutata. Amen. Kitiibwa kya Mukama. Nemubeera mwena. Okay, obulamu bw'okuba omukyala w'omusumba obututambuza otya era obuwulira otya? Mbuwuliranga obulamu bw'okuba omukyala w'omusumba bufaanana ng'obulamu bw'okubeera omukyala w'omukulembeze yenna. Obulamu bw'omukyala w'omusumba buvunaanyizibwa. Ate kati ombuuzizza ekintu ekinyumira okugamba n'abakyala b'abakulembeze abalala. Bayibuli egamba nti tewali bukulembeze butava eri Katonda. Buli bukulembeze buva eri Katonda. Kati ekisooka nsooka kubeera mukyala w'omwami Butayi nga sinaba mukyala musumba kubanga nze bwe yali angamba mbu anjagala yangamba hene nkwagala teyangamba mukyala musumba nkwagala. So I have learned njize mpola mpola okufuuka mukyala w'omusumba kubanga okusooka nali mukyala Frank. So naye njiza okubeera mukyala w'omusumba n'enjiga okubeera nga tubeera awamu kiri kye nkugambye nti ababiri tebasobola kubeera bonna okugyako nga bakkiriziganyiza. So ekisooka buli kintu kyonna ndi mukyala w'omukulembeze nga mukyala w'omukulembeze omulala. Naye ndowooza kye tulina okutegeera nti tuyiga. One, oyiga omuntu. Nasooka ne kati nkyali mu lugendo lw'okuyiga mwami Butayi. Ekitegeera kakati bwe njiga mwami Butayi muyiga n'ebyo byali byakola. Sisobola kugamba nze nkwagala naye nze ebintu by'ekkanisa ebyo nze byantama. So kitegeeza kati awo muba mugenda kukolaidinga awo. Temujja kwatagana. Naye kyenjize mu byonna wano okusaba ekyo kyekyo kye nasooka ekyokulwanisa okufuna bwe namukkiriza kubanga nali ntya. Naye bwe nakkiriza ne ntandikirawo okwesabira obunafu bwange nze bwe nalina. Ne ntandika okwesabira kubanga Bayibuli egamba nti munaateekanga emikono ku balwadde banaakola ki banaawonanga kati nina nze bye nalina emanyiiko nga ndaba tebigenda kukola mu bulamu bwono. Nze kennyini ne ntandika okukola ki okwekolako prayer therapy
nga nesabira ne kati nche sabira. Okay. So bwentyo ati naye nga musabira kubanga ndoza fenech tuleto okubeera omwami n'omukyala bagita love mukwano. Tuba twagala omukwano gubeerewo gubeere nga tanka zaffe zikendeera. Zikendeera ebintu bingi ebizikendeeza naye buli bw'osaba. So bulamu bw'omukyala w'omusumba mbutambuza ddala okusingira ddala okusaba. N'osobola okwongera okumuyiga. Ninsobola okwongera okumuyiga ate naye okungumiikiriza. Manya ebintu bino eby'obufumbo. Si nti nno gundi oli oyo nedda nange. Kubanga abantu bano babiri baava buli omu gy'avudde. Nga tebeemanyi. So kaakati buli bw'osaba obeera ogamba mukama nange nkyusa ate n'ogira ne weekyekingako. Mukama nange nyamba. Kale kakati Queen Helen Butayi, ekintu ky'okuba omukyala w'omusumba oba okkirizibwa okufunako emirimu emirala gy'okola oba olina kutuula butuuza awo ne bakuwa bitiibwa. Ne bampa ebitiibwa anti ebitiibwa babikolerera. Kituufu. So kati tewali kitiibwa kigenda kusanga mu buliri nga weebase. Era Bayibuli eyo gy'olaba gye nsoma erimu omukazi ffenna gwe tweyita tulina obuweereza wano obwa Helen's Daughters Ministry tuwita The Power of a Virtuous Woman. Kati olugero olwo luli mu kitabo kye bayita eky'engero essula ya 30 31 olunyore 10 mulimu omukazi oyo nze gwe nfuba okubeera nfuba nwana okubeera I'm aspiring to become omukyala oyo. Kati omukyala oyo Bayibuli emwongerako nti akeera n'agenda n'akola n'agenda n'anoonya akafo n'agamba hani wali nalabyewo akataka omwami n'akubuuza olinawommeka oba n'akavuluga asobola okugamba abaami abamu balinda kugula mu kibuga wakati webaagala n'agamba nze sizimbeeyo oba nze sigula eyo naye omukyala ono Bayibuli emwogerako nti bw'agenda n'alambula n'agamba nti wali ndabyewo akataka ndabyewo akalimiro. So omukazi oyo Bayibuli emwogerako ekulaga mukazi mukozi ataplaninga ateekateeka baawe n'agenda nga yeewaana aga nti ho ndi w'amaanyi nina omukazi era Bayibuli ga nti omukazi oyo omukozi omuyiiya omutetenkanya ngule ku mutwe gwa bba ate abaana be bamutula ne baga nti naye mami you are a blessing oli mukisa mami gye tuli. So kitegeeza nze ndi mukwagala kubeera omukazi oyo kitegeeza nina okukola abaana bo gwe baneenyumirizaamu omwami wo gwanenyumirizaamu. Kakati ku bintu by'okola okola nga ki ate era ki ky'ositudde ku bakyala oba abavubuka? Actually bw'oyogera ku ky'abakyala n'olunaku lw'enkya ku Saturday tugenda mu zone feyo. Ekisooka abakyala mbayigiriza ebintu bingi nange myenzize nga njiga njize nti ekisooka entalo ezisinga njagamba ezisinga si zonna entalo ezisinga okubeera mu bulamu bwaffe abakyala zijja lwa bwavu kubanga tetuyina ssente. Kati kankubuulire kino abantu tebaagala kiwulira abantu tebaagala kukikkiriza nti omwavu taweebwa kitiibwa era Bayibuli eyo egamba nti omuntu omwavu is hated by his brother nti ne muganda we amukyawa olw'okuba talina kyalina. Kakati buli bw'obeera nga tolina kyolina otandika okufuna entondo otandika okugamba kale raba banejjako nze kubanga nze bagamba sibagasa kati wetubeera ekirala omuntu omwavu noono omwami ono era kyobola nti tuyina ebituluma tugamba nti akola ebintu bye nga taŋŋambye naye Gloria bw'oba okola teri musajja agenda kukola bintu nga takugambye akutunuulira nga amanyi naawe wandibayokyonoogattirako okitegeera era akubuulira. Okay, omulabi waffe omulungi owa Delta TV Queen Helen atugambye nti omukyala omukozi
n'omwami waba kwenyumirizaamu atera ne kyaba agenda okukola abasobola okugamba kubanga amanyi oyina kyogenda okubanga omugattirako n'olwekyo omukyala oyo nawooli kakasa nti oyina kyokola omwami wanaakusangira naye agambe nti mukyala wange ayina kyakola atera n'abantu bakwenyumirizeemu omwami wagambe nti nze oyo mukyala waatali nange sisobola kubeerawo n'olwekyo tukyeyongerayo ne puroguraamu yo naawe osobola Queen Helen aha so kati mpulira nga omugugu ogundiko oba obuvunaanyizibwa bwange bwe mba njagala nnyo omukyala kubanga Gloria omuntu gwe bayita omukyala ndi ku mutima emulagawo we nnakulira natunuulira bwe nti nga ndaba nti bataata we bali bakola naye bamaama bakola nnyo okusinga bataata simanyi oba oli mukyala mufumbo naye okimanyi nti nno abaami batya okugendayo gye beewole ssente ne basindika y'abakyala nakugamba kati tukoze tutya n'otandika okwetakula wali nno waliwo akabiina akafa akabakyala basobola otuwa ssente oba okitegeera so kati manyi nti abakyala bakola ebyo ebintu bingi be beewola mu malwaliro bebe wala kuota ya sukari kubaduka nja kuwa omwami ayitawo nga yakubye kikalo ngava kuna kuota ya sukari mama java okwewolayo naye mama ye yewayo ng'omusingo njakuleeta buli saawa nina wano essomero lyenkulembere lya nasari njagala kutegeeza nti bataata abajjayo bwe tuba mu meeting ngamba bamaama ne babakubirako mu ngalo kubanga bataata tubabala ku ngalo nga bazze mu meeting bamaama be bajja ne bagamba mami nze maama nze taata so kati mpuliranga ndiko omuliro ogwogenda nga ngamba buli mukyala abooluganda twagala gavumenti eno etuyambe naye nzikiriza nti nga naawe bw'otasobola kuyamba kika kyewammwe ng'ate okola Kampala n'okimalayo tuyinza okuba nga gavumenti ejja kuyamba eyambe naye ng'eyinza obutatuuka eyinza okuba eba etuuka ewaffe n'ekomaawo nebiggwaawo okitegeera so nze ngamba kambeere nga nkola nga gavumenti bw'ejja okukola okunyamba engattireko naye mbeere nga nina byenkola so omulimu gwaffe kati kugenda mu bakyala tukola outreaches ezo ne tugamba abakyala beerako kyokola yiiya beerako kyotunda oba osiika ebyokusiika oba otunga yuno beerako ekintu kyogamba nti ninamu bwe mba nga omwana essaawa zino nga bamugobye nsobola okudduka n'ebiri ku ssomero so kutegeeza abakyala so wano tutraininga abakyala n'abaana bawola okutunga ate tulabyemu n'abalenzi nga bajja nabo tetubagoba era we bajja mugambirawo tuuloyige tubayigiriza okukola ebizigo tubayigiriza okukola detergent sabuuni ow'amazzi tubayigiriza okukola ebyokubeera omulenzi aba abisobola era bajja abalenzi yuno naye nga kyetugezaako okukola tubagamba kyetuyita self sustainability oba otadde saagala nti kyakulwanisa mu bubi naye oba otadde ekyokulwanisa mu mukono gw'omukyala abooluganda ssente kintu kikulu tebakulimba si za sitaani ssente kikulu ssente ozeetaaga ate oba buli ky'olowoozako kyetaaga ssente gwe Gloria onewola mu saluuni mpaka ddi tosobola anti buli lwe ngendayo njagala bandabe nti nninamu sobola kugendayo nga seena wuyo maama gundi wuuyo maama gundi akwekwe atazze so njagala gamba mukyala oyo mukazi gwe twogerako nti amaanyi g'omukazi oyo ow'embala kubeerako kimuli mu mukono kubeerako kimuli mu mukono kampisewo ne kano kati nti njigiddemu eno community mwendi abaana balungi abaana tubaagala nange njagala nnyo abaana era edda naswalanga natyanga ogamba abakyala lekera awo tozaala linda sibagamba tozaala abaana kendeeza mugamba bali bameka mami baana mbuzaayo baana naye mami nyamba basome mami nja kuleeta kakati olina abaana bana okyesungayo wekweka okgenda ku ssomero ate oli mu kufuna baana balala abaana mundongo munange mulimu millions and millions of amagi togenda gamalayo ate abaana bano we banaakula bagenda kukyawa kubate wabasomesa sirwa kuba wali toyagala naye nteekateeka so tuzaale bulungi UPE tujeebaza naye abaana tebakoma mu UPE okusoma bayigenda kweyongera so bamaama mbasaba nammwe bataata babanja abaana
Zala, zala, ate tobeera waka. Ate bwanazaala abaana munana takola nviiri, yenna ali awo, ate ng'omulekawo. So bamaama tuzaala abaana, abaana abo betugenda okufubako okulabirira. Naye nga tetukutuse. Okay, tugenda kuba nga tutandikira mu kisinu kyaffe ekyokubiri. Katukomewo tugenda kuba nga twogerako ku nsonga y'abaana, enkuza y'abaana. Omukyalo weesazeeko otya okuzaala abaana basobole okukula obulungi, ate era n'ebyenkulaakulana nabyo bibe nga byeyongerayo. Tovaawo tukyeyongerayo ne programu yo nawe osobola. Katuwumulemu. Buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti nawe